Yes, ku PROJOURN media atimutunga abantu bateyongedde okubeera ku bunkenke tukuleetedde omukulu Lord Mayor Erias Lukwago essaawa zino nga wenjogerera omukulu naye embeera ate mutu tesanyusa yadde nakatono. Mukulu Lukwago yavuddeyo ate olunaku olweggulo n'agamba nti atandise okufuna ebimutiisatiisa oba meseji obubaka obw'okumutiisatiisa okuva eri baminisita ba Museveni. Omukulu Lukwago ono yavuddeyo n'agamba nti bano baogera ebitakwatagana, bansindikira obubaka, bantambulirako kye simanyi ki nga bo kye bagala ate kunkola. N'agamba, "I do not want to raise this here, but when a whole minister sent me threats, I knew things were now getting serious." N'agamba, "I have here with me messages from the state ministers." Ndoza owulira. Omukulu ono Lukwago naye atandise okwekubira enduulu basobole okubanga ate mwatu public etegeera ki kyayitamu, kubanga essaawa zino abantu bangi batandise okugenda mu bintu ebitategeerekeka. Omusajja akuwoninga oluddako enkeera nga masasi ge gakuyiseemu. So ye ategeezezza public nti mukimanye yenna ate muntu agezaako okuntuusaako obulabe mukitegeere nti minisita wa Museveni oba netibwabulwa be bamu kubapanga ebintu bino, ekintu kyonna we kimutuukako. PROJOURN media.